Omubaka we Kasambia Mbwate Kamwaga Faru Kamba yomu kubesimbye wo okukwatira bendera aba NRM ku ky'obubaka bwa parliamenti obwa Igara West ye Bushenyi ono abadde alesa ambulensi ng'agenda kugigabira ab'eddwaliro lya Nyabubare Health Center 3 ng'agigata ku ezo ziyasooka okugabira ab'eddwaliro ly'ebitooma ne Kakanju asoose kusingana misanvu mu luguudo ng'alina aba boda boda agiseeko olwo abamu ku ba boda boda ne bakwatibwa ate ye ne yeeyongerayo ng'agamba nti bano bamenye ebiragiro bya COVID-19. Omubaka agenze ku kisaawe kya Nyabubale playground gy'aweredde ambulensi eno abasawo n'abantu ba bulijjo bamusiimye olw'ekyo. Tumaze nebbanga nga kizibu kya transport nga kubona kugenda mu ddwaliro eddala ng'omukazi abeera wano nga muleba ng'essaawa etuuse nga tasobodde kuzaalira wano. Omukolo gubadde gugenda mu maaso poliisi ng'eduumirwa balina Omugisha Shafon n'ekomawo ng'egamba nti babadde bamenye ebiragiro bya COVID-19. Natabara hariya tubakwatirini kubishaba batakumuhurra hata umwayambaho ki. Mukavumungano kano polisi ekuto mubaka Mbwate Kamwagafa wakati mukuba amasasi neti ya gasi ne mutwala okumuggalira. Abamu ku batuuze bawunye emiwabo, abatuuze boogeredde poliisi ebisongovu nga beebuuza lwaki eremesa omuntu waabwe abaleetedde enkulaakulana. Ye Mbwate Kamwa ategeezezza nti naye akooye poliisi okumuyingiriranga buli kadde. Bakisezaawo okunkuba tiya gas naye nga byendeese ndeese ebintu ebirungi byendeetedde abantu bange. Ategeezezza nti ambyulensi zino buli emu emazeewo obukadde 9. Y'omubaka Theodore Ssekikubo atabukidde abantu mu kibiina kya NRM abamutiisatiisa okumugoba mu kibiina kino. Mwogera bino abadde ku kyalo Kirowooza. Osaza lyeru emiyaga n'asaba abalondeddwa ku kakiiko ak'okuntikko aka NRM okulwanyisa abantu ab'olubatu abasusse obulyake n'obukenuzi ekiyinza okusuula ekibiina. Kino ekitundu kya NRM abakungu n'abanene mu NRM bagezaako okunzitattana nga beekwasa ensonga eno n'egi. Bwe njogera amazima ti Ssekikubo wuuyo alwanyisa NRM. Ono asabye bannasembabule okuyiga okwerondera abakulembeze baabwe baleme kubasalirangawo nga kye kimu ku biviiriddeko emivuyo mu bululu bw'essembabule. Ekifuba eky'okulagira nti nno yenze NRM ebyo biggwewo n'okulagira abantu kigwewo. Ssekikubo ne banne abaakazibwako eri awakiwagi gye buvuddeko baasinkana akakiiko akawaggulu aka NRM akakulemberwa Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni ne bakkirizibwa okuddamu okuvuganya ku kaadi ya NRM ne bakkanya obutaddamu kuleeta mivuyo mu kibiina. Bw'abeera nga shasi abantu gwe baagala okulonda bamulonde. Abatuuze balaze obutali bumativu ku mivuyo n'okulwanagana ebyetobeka mu kalulu k'essembabule wabula nga ku mulundi guno balaze nti byandika endeera era ne balaga essuubi okubatuusako obuweereza n'okubalwanirira ku ttaka. Kubanga tutunuulira nti abalyake n'abakenyuzi n'abalambayi ababadde batunuulira okutulugunya abantu ba wansi ate ku luno bajja kuba baliniddwa ku nfeete. Abalyankuzi nga bamanyi nti Honorable Theodore bw'ajja agenda balemesa amataka agenda balemesa omuntu weewansi okwebeererawo era singa abaliddazi baffe bamala okukwatagana Ssembabule ajja kubeera waggulu nnyo. Ben Muhoozi ne Maria Nakyeyune be bakusakidde eggulu lino ku lwa Bukedde TV.